Omutima omulamu gufaanana gutya? Omutima omulamu gulina okubeera mu tawhid, okwawula Allah. Buli w'olamusa omutima gwo ne gubeeramu aqiida, enzikiriza entuufu, ogwo omutima gwe gugenda okugasa ku lunaku olwakhira. Era ebisinza okutwonoona ne twefuula ekitali mu nsi muno, ne twekola obusolosolo, ne tuloga bannaffe, ne tubasindikira amajinni, ne tweyambulira mu sitenseni, ne tuloga abaana b'abajjaffe b'abajja baffe, butabeera na mutima mulamu gulimu tawhidi. Obulamu bw'omutima buyimiridde ku kigambo eki, tawhidillah, kwawula Allah. N'olw'ensonga eyo, dear ladies and gentlemen, Uganda Muslim Community in South Sudan bakubiriza ennyo bino bye tukoze ku dduniya kuno okubifunamu, tubeere n'emitima emiki emiramu. When you ask yourself what is your goal here in this dunya, ekigendererwa kyo nga gwe omusiraamu kiki ku nsi kuno, and where is your legacy? Have you contributed to any masjid in this world? Have you built any masjid in your life or any contribution toward this masjid? Kyava Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam atugamba, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Yenna azimba omuzikiti aguzimbye ku lwa Allah, Allah agenda muzimbira ennyumba mu jjana. Gezaako nga bwe kisoboka oleke omukululo omulungi. Allah ategeeza mu Qur'an ekitiibwa, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma kaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah agamba nti ffe tulamusa abafu nga tugenda obbajja mu ntaana, era tuwandiika ebyo bye baaleka ku nsi. Ku nsi ogenda kuleka ki? Ogenda kuleka kyaki? Ogenda kuleka ssabo? Ogenda kuleka baana bafaanana batya? This is your legacy here. When you build a masjid, Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuzimbira ennyumba mu jjana. That is a good legacy in your life, to build a masjid. Buli omu afube ennyo alabenga ateeka any contribution ku nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kati okuleka omukululo, nga n'omukululo ogwo omulungi mwe muli okuzimba omuki? Omuzikiti. Sente yo tegenda kusala ng'olese omukululo ku dduniya kuno nga wazimba omuzikiti ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri kye njagala okubategeeza ba Uganda Muslim Community in South Sudan, tuyige okwekkiririzaamu, wekkiririzeemu. Omusiraamu buli we yekkiririzaamu talina kimulema. Mu bimu ku bizibu bye tufeesinze in this world kwe kwenyuma.
kwe kwagala abalala batukolere ebirala byetteekeddwa okukola. Wekkiririzeemu nti ekyo nkisobola. Firinga obuvunaanyizibwa bw'olina nti okuzimba omuzikiti kyange. Naye abantu abasinga challenges tufuna in our life bwe butekkiririzaamu okwagala abalala batukolera ebirala. Era ogenda okulaba abantu nga bagala lwaki temuwandiikirayo abawalabu ebbaluwa ne batuzimbira omuzikiti. Omuwalabu anoonya jjana, naawe oyagala ki? Oyagala jjana. Ejjana Allah gyatusuubiza, yagisuubiza abo abakola ebirungi. Ate naawe oyagala ogiyingire. Kati tubeere abantu abekkiririzaamu nti I can make it. No someone else but you. Be you. Gwe kennyini wekkiririzeemu nti I can make it. I can build a masjid. Naye ogenda okulaba omuntu ng'ebintu ebimu yeegaya. Bwe batuuka ku muzikiti alowooza ku Bawalabu. Bwe bagamba contribution alowooza ku bagagga bannaggagga. Naga senga tuyita haamu. Senga tugamba ku BMK. What about you? What is your role in this dunya? Where is your contribution? Essente zogwe oziteeka wa? Tuyige okwekkiririzaamu nti tusobola okukola. Naye okubanga muzimbye emizikiti musanvu, ng'abantu bwe babeera mu nsi endala banyooma buli muntu yenna ali e South Sudan. Naye wallahi muli babbeeyi mu maaso ga Allah. Ekyo mukimanye. Oli ne bwana akunyooma atya, kino ky'okola kye kisinga byonna. Abantu bali e Canada, bali mu USA, bali e UK. Oyinza okubabuuza emizikiti gye bazimbye eyo giruwa? Naye mwe mulina emizikiti musanvu. Okugula ekifo kino ne mukigula emitwalo munaana egya dollars. US $8. Muba mukoze omulimu ki munene mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala omulimu guno gwe mukola aguteeke ku minzaani y'emirimu gyammwe emirungi. Ensonga yange endala, tuyitirize nnyo okusaddaaka. Togezanga n'otasaddaaka mu bulamu bwo. Empeera eri mu kusaddaaka nnene. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku bantu ab'emiteeko omusanvu abagenda okubeera mu kisiikirize kya Arushi. Olunaku olutagenda kubeerayo kisiikirize kya kirala kyonna mwe muli omuntu eyasaddaakanga naddala musaddaakenga nnyo mu kyama. Beerangako ne saddaaka yo sirriya nga ya kyama ng'eri wakati wo ne Allah. Ekyo kyeteekemu. Wa rajulun tasaddaqa. Mwe muli omuntu eyasaddaaka. Hatta la ta'lam shimalahu ma tunfiku yaminuhu. Au hatta la ta'lam ma tunfiku yaminuhu shimaluhu. Kono naatamanya byo kyawaddeyo. Amakulu omuntu naatamanya kiki kyowaddeyo. Naye ng'okikoze wakati wo ne Allah. Muyitirize nnyo okusaddaaka. Nabbi yagamba nti almaru'u fi dhilli sadaqatihi yawmal qiyama. Omuntu agenda kubeera mu ambuleera ya saddaaka ye ku lunaku olwakhira. Akasana lwe kagenda okwaka akasinga ne kano. Kano biwero. Naye olunaku luli akasana kajja kwaka. Naye nga gw'oli mu ambuleera ya saddaaka yo.
Atebwe chatu kakubachara nabina kubiriza nyaba charo kuhitirizo kusadaka. Kubanga yabale ngeranga beba singo unji mumuliro. Uruwe bikorobere binji. Nobu tasima bami beba bakorera. Noku kolima kolima bulichisera. Nabina bakubirize nyo okusadaka. Nga sadaka eyo enunula omuntu n'emujja mu muliro. Tuyitirize nnyo kukola ki? Okusadaka. Ebintu bino eby'obusiraamu mubiraba bantu babiri omu basobola n'obikola. Naye ebiseera ebisinga obungi bwe tutuuka ku bintu by'eddiini awo nga twagala tuweeyo ebinusu nga twagala twegatte. Naye okusaddaaka mu kitwale nti kikulu kinunula omuntu fe harrin shadid mu kaseera ak'obuze nga muswadde. Ekisembayo njagala kwebaza abakyala b'e Sudani eno b'ensanze bannayuganda. Mwebale kweyisa bulungi, mwebale kubeera na mpisa. Ekyo nkibeebaziza nina kwenkijje. Tutambudde mu nsi nnyingi nga muba mwakatuuka bwe paba abakyala ne bababuukira. Naye wallahi mbeebaza olw'obukakkamu bwe mbalabyeko n'empisa ezo ze mbalabyeko n'obuntu bulamu n'obukakkamu n'ensa ze mulina. Nsaba Allah akibawemu obulungi. Waliwo ensi gy'olagamu nga buli kiseera obeera kwazikaali. Bwa abantu babafaanana nga mmwe nga bafuuse fitana ashaddu ekikeme ekisusse wekikola ki wekiyita naye mwebale kuba sinnalabayo muntu ye maggula maggula. Saba Allah abaweemu obulungi. Ebigambo byange ebyo saagala kusukkaawo. Nsaba Allah lunaku olw'enkya bampadde kwogeramu, lunaku olw'enkya lwe tujja okubasomesa tutegeere bulungi byonna ebitusomesebbwa. Twagala okwaniriza Sheikh Muhammad Abdul Wali and his delegation, our brothers from Somalia. So you are welcome, Sheikh Muhammad Abdul Wali and your delegation. Mukirize mu kiseera kino kyennyini nve ku muzindaalo guno naye nga nziramu kubeebaza olw'okwewaayo, olw'okwerekereza, okuyimirizaawo emirimu gye mukola nga gya ddiini, nga mukolerera busiraamu bwammwe ate nga mubukolerera eno ku bugenyi ku mawanga gye muli. Ekyabaleeta eno mukitwale nga kikulu, mukiteekeko omulamwa, kibayambeko okuyingira ejjana n'okutereeza obulamu bwammwe obuddako. Sente bw'ozikola leka kuzirya kivubi ng'afa enkya. Zikolemu ebikukola ki? Ebinaakugasa. Bwe kuba kuyamba ku baana bo obategekere. So si kubeera awo ng'agenda enkya. Okolemu investment osobole okweyamba ensi egenda ekyuka, obuvunaanyizibwa bugenda butweyongera obw'amaanyi ddala. Kubanga bali mbalaba abatudde eri ku ntebe mumwali badde mbatunuulira naye kati ate bo batunuulira mmwe. Mukyalo oyo senga nzimbira ennyumba. Mukyalo oyo senga awererayo ku baana bange. Mumwali badde mubitunuulira gye bakola ki naye kati ate amaaso bo batunuulidde mmwe. Sibu ba boys child. Ni wano ba boys iba. Ba many child. Bambi tubere n'obuvunaanyizibwa Allah bwe yatukola ki? Bwe yatuwa. Muyimirize wa makaga mwe. Mugazimbe mu obusiraamu. Mulabirira abakyala. Mulabirira abaana bammwe. Toddukanga ku bantu bo olw'ensimbu olw'okubeekulemye. Beera n'abaana bo bayiirewo omubiri ne mukyala wo obeere naye
mukisere ekyessanyu n'ekisere ekyobuki ekyobuzibu abaana lwe bajja okakasa nti taata waffe yennamba etya naye buli ekijja ggwe n'odduka buli ekijja n'odduka n'otuka n'ogamba omukyala toddayo okuzaala sukulu fiizi mbukooyi bambi mbeere ba buvunaanyizibwa rijaalu kawaamuuna ala nisa abasajja be bayimirizaawo abakyala mubayigirize eddiini yaabwe mubalabirire mubasomese bategeere Allah subhanahu wata'ala ebigambo byange ebyonsaba Allah subhanahu wata'ala akkirize mwannyinaze nkulengera nsaba Allah otuzimbire wano ekintu ddala omusingi ogusooka obeereko Allah akuwejjana ajja tyafuso kubanga mumanyi osobola noga nti emitwalo ebiri egya ddoola ngibawadde ekyo kisobola nabagambye tuyige okukola ki okwekkiririzaamu tuweeyo nnyo faliyatanafasu almutanafisuun tuvuganye kompetition ebeere ku mirimu gya ddiini so si kompetition ku birala bya duniya naye kompetition ye eri luddawa ku bintu by'eddiini bw'olaba ababikola ng'ogamba maama baamala ate oliawo n'ogamba njagala V8 oyo nze namusooka e Sudan nange nina ogenda ne V8 naye eby'eddiini tuyimiridde tutya buli omu yeebuuza ekibuuzo ekyo my contribution towards diini eruwa سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في كتابه اقرأ باسم ربك الذي خلق ثم أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد عبد الله أبلغنا منا بطلبة أبيبتي و abali emitala w'amayanja ne Uganda yonna okutwaliza wamu Suraya Megadarus etuuse ng'ennaku z'omwezi 25 paka 28 wali ku Masjidi Nuru ku Mobs ekigendererwa kya Megadarus eno etegekeddwa baganda baffe aba Suraya Islam Media nga tugenda kusomera wali ku Mobs darusu erimu abaami n'abakyala n'abaana mwenna abato abali mu holiday ez'enjawulo emitendera egya primary egya secondary egya university banneekolera gyange bannakyewa ba directors mwenna mwenna abali mu offices ez'enjawulo ba council ab'enjawulo Suraya Islam Media etutegekedde Mega Darus egenda okutandikira ddala ng'ennaku z'omwezi 25 paka 28 omwezi ogwa December ekigendererwa kya Darus eno kwe kusoma okutegeera Allah omutonzi okutegeera ebiri mu bulamu bwaffe ng'abasiraamu okweyigiriza eddiini yaffe nga nabbi bwe yagisomesa tubasaba mujje tusome wali ku Mobs ku Masjidi Nuru nga bulijjo nga twegattira mu Mega Darus etegekebwa baganda baffe buli mwaka aba Suraya Islam Media tubasaba mwenna abatulaba okusapootinga ku Darus eno ey'ekitiibwa esobole okuyimirirawo omulimu guno nga bashekhe banjawulo bagenda kusomesa mu Darus eno n'abantu ab'enjawulo tubasaba tusapootinge Darus eno esobole okuyimirirawo ebyokulya ebyokunywa ebyokukozesa mu Darusu n'okusapootinga okw'enjawulo wano w'oteekeddwa okuteeka ssente ze ezitagenda kusala gyegimu ku mirimu gy'ogenda okusinkana ku minzaani y'emirimu gyo nga wagikola waman ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa kaala innani min almusilimin saagadde osuba eddarusu eno olwaleero omulamwa gwe tuliko kusoma ddiini kugitegeera abantu bajje bategeere ebikwatagana ne Allah bajje bategeere ebikwatagana ku ddiini yaabwe ey'obusiraamu eddiini eno ey'obusiraamu yakusoma bwe tuba tutegekeddwa darusu nga zino tuzeetabemu mujje musome
tutuure wansi ate tukubirizo tukubiriza ngera tusaba Allah mwenabe yasitula madala abantu abenja wulu abasajja abami bannachewa ba directors abamasomero abebitongole ebenja wulu ba councils abenja wulu baganda bafabali emitala wa mayanja UK abali mu USA abali mu chondo kya abalwa bu South Africa mwenna abali mu gafu mu nseze enja wulu Dubai au na Canada tuyambe ku daruswe ne HTwa namwe banna Uganda abali wano darusu zino ziyimirirawo na kusupportingibwa kwa mwe darusu ne disobola okutambula mbasaba buli yenna beera yo ne donation gyokola eri darusu ne HTwa niwankubadde oli mitala wa mayanja tojja kubeerawo ku date ezo sindika obubaka bwo sindika yo wa support to support mega darusu ya Thuraya Islam Media kutandikira dalanga 25 December paka nga 28 December mujje tusome mujje tumanye darusu ya fe bitukwatako nga abasilamu twekulakulanye tuyige dini ya fe tutereze obulamu bwaffe ne Allah nsaba Allah subhanahu wa ta'ala tutuseyo come one come all assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abebeti wa mwenda wa tulaba wa na Uganda. Thuraya Islam Media. Komye onga bulijjo, buli mwaka. Mega darus. Ujukire inente kateka za darasa ezenja uro. Na yeno mega darus. Ereta abantu, abamvu na abampi, abatunu na abanene. Okuva mbitundu ebyenja uro. Mu Uganda yonna. To the extent na abamu. Basa uro kurinyo okuva jebava. Nebajaba wira mudarasa eyo. Abiri mutano, abiri mukaga, abiri musambu, abiri munana. Enako ezo muzimanyi. Sina kunyangu. Allah babazi ogerako mu Qur'ani yao. Obusungu bubera buyitirivu nnyo. Bwamu okuzaza Allah. Nebirala. Atenga yeke nyini agambi lam yalid. Walam yulad. Sizala, sazaliwa. Lam yalid tazala, walam yulad tayazaliwa. Na bweso baganda wanga bibitiwa watulaba. Tuba kubiriza. Enako zo mwezi nga abiri mutano, abiri mukaga, abiri musambu, abiri munana. Mujje. Tuberenga tusome dini ya Allah. Era we nkongira abantu baffe nga bulijjo abatera okutambula naffe mu mbeera z'okuyambako mu mbeera z'okuliisa. Lumbada muzijoli ente yaffe ogijjukire ya luli abasiraamu gye baalya ndamwera ogiwe Thuraya bagirye bulwadda joli musajja wange aji Karimu Karimu Wandera Florida South Africa oli oli bulungi bana be South Africa eyo. Mungu ayongere obatukumira no banywereza mwagala nyokole emirimu gya Allah mujje tukole emirimu gino Allah atuwemwe bwo albayan lulimu ateka mu amanyi manji Allah abasime al ihsan ihsan mwebale nyo mwebale neddala n'abalala masomero mujje bitongole mujje muyambeko ku darasa eno wano oboteeka sente woraba oboteeka sente woraba Allah wagenda okusasulira abaye muweyo wa intatawallau Allah ge babana agana yastabdul qauman ghayrakum ngane tabatali mwe thumma la yakunu amthalakum atabbo tebajja kubeeranga balala mujje some dini ya Allah mujje tujukanye Allah ajja kubeeranga atusima ajja kubeeranga atuwamu bulungi bano abantu mwe nabagala usiramu kutambula bagale dini ya Allah kutambula mujje enamba muziraba namba muziraba wansao bana be South Africa mwe muwayo temwagala kumanya bya wavu abantu ba America abantu be Canada abantu be Germany abana bafa be Dubai bana be Qatar bana be Jordan Saudi Arabia bana Uganda mwe na jagala bakubiriza mujje tuberenga tusome dini ya Allah atena abalala nabo batolina yango some dini insha Allah taala tujja kusanyuka nnyo nga mwenna muze okuberanga tujukanye dini ya Allah ahal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna omuntu amanye dini ya Allah natamanyi benkana nkana bo bateka kuminzani techisoboka so mujje tusome dini ya Allah insha Allah nange umuchimanya wenva okugende Makka oluto muzindaru Makka insha Allah taala era nange no video njikolede wano ku airport nga atetufurumamu insha Allah tukomeo tuteketeke darasa eyo tujibere mbali mba mubajja kubayo abenjawulo mujje tuberenga tusoma saba Allah subhanahu wa ta'ala wenyewe mwalimu wa Sheikh Omar Siddiq Ndaura wako guwede yaliyo mukubatu gasa mkadde waffe saba Allah berenga kutuonyeza Sheikh waffe iya Allah wa amani mwalimu mujje mubajje ko irimu nga bucyari darasa nga 2 emabega 3 seka nkata yajirimu wallahi no tagenda kujibamu ne wedete yajirimu walimu bamwe bonna bajja kubaawo mamucheyo najja kubaawo Sheikh Mugendera ajja kubaawo tonzi waffe yasalawo so mujje tubeerewo insha Allah subhanahu wa ta'ala tujukanye ku dini ya Allah Allah wali tuberenga
tejukanya ku dini ye saba Allah buli agenda kuteka mu esente nawe Allah kolere ebibyo ngabo teka mu dini ye nawe ateke mu bibyo byokwasa kengalo wa ala hadha barakallahu fikum gerije nkolede video eno nga ngenda Makka saba Allah munaba atwaleko mu kibuga Makka bukere ku macha ngagoli wanokoya airport kuogenda ku nyumba ya Allah kuberango tendeleza ku Allah wechitiwa abayi mwe bali kuteka mu kasente nsabe namba zetu watukozesa insha Allah taala mukuberanga tuli sabantu bwana baba tulese sente kanoga muchere gugu no silamba guliye wallahi olabote abana abasome dini abantu abasome dini nga mere je bali ya gojuguze bantu ne banywa amazi nga goka guze bantu ne bali ya kanyama nga goka guze bantu ne bali ente nga gojuguze luli ali ente mu lero zibere nyinji abantu gwe bateke sente mu bintu bitagenda bagasa wallahi bino byabwerero tabiri kombo kuingira kusasuza bwerere bwerere kijja kuba kikwase naku muganda fatula ba ngogule meze zenja uro mu bilala nenge bya Allah tukuita tusokana kusudia waliye mmere ne bilala neno utajja Allah tukume Allah tumalire tubagala nyo Sola Islam Media assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.